Akkiriza okugenda ewaffe naye sigenda muzaalira. Sigenda muzaalira ng'ate gwazaalira ali bweru. Nze nina okuzaalira Bosco bana erinya nkozesa amanya gano tuba tukozesa makozese eh amanya gano tuba tuba tugakozesa nze nja kuzaalira Bosco kati n'agamba kasita ntuuka nga kiseera kya kufuna lubuto angende wa Bosco n'okumanya nti kati ndufunye kandutega ono. Naye bantu mwe mwebaze nnyo Katonda abakazi n'abakyala ababikola. Mwebaze nnyo Katonda nti abasajja be muyina ennaku zino bisajjasajja. Naye singa babadde ng'abasajja b'edda, tomusiba mwana. Tosobola kumusiba mwana. Tosobola. Ate bali abasajja baali bakambwe. Gundi gundi omwana oyo agende waabwe. Bali abasajja okumanya balina oba eyo tekiniki yali etya sigimanyi. Omuntu oyo ebya ekyama ekyo kiri kye nasoose okwogerako ekyasirikirwa. Kye nalaba ewaffe mu kyalo eyo. N'omusajja okutuuka okufa tolowooza nti yali takimanyi. Yali amanyi. Yakitegeera. Naye n'agamba sina geweebuula. Sina geweebuula. Nze kampumule byange. Be bantu b'osanga ng'ewaka tewaliiwo mirembe naye ng'omukazi alina kye yabalawo. Nga yajja yabala kasente ako k'olina, yabala mikolo, abakazi babala emikolo. Ate n'abasajja bali ba amannya. Jjajjange lumu yaŋŋamba. Lwakuba yali aŋŋamba nti ku myaka egijja lwakuba mujja kuba temubitegeera. Naye amannya baagatunuuliranga omwana ono lwaki bamuwadde lino erinnya. Amannya yes baagatunuuliranga nnyo. Ng'omanya omwana oyo mweboolereze. Zansanze. Era ng'omanya mu famire omwo. Bizibu. Bakimanyi nti omwana oyo waliwo. Waliwo question mark. Naye abakazi waliwo omwana waliwo omwana muwala mulenzi. Ne tukula naye nga tumanyi mwana wa taata waffe. Ku mukutu kwe tuli tweyanzizza tweyanzege mwenna abeekuumira ku mukutu guno Tronas Media. Mwenna mwebale okubanga musubscribinga, okusharinga n'okucommentinga kyakabi kye mukola. Amanya Tronas nga ndi ne Wanyana Agnes. As usual. Eh? As usual. Balinze. Kadde keeko. Keeko. Nange mbalamusizza nnyo abalaba Tronas Media. Ba subscribers, ba likers, ba commenters, ba viewers, mwena mwena mwena. Mbaagala nnyo nze Wanyana Agnes nga bulijjo ntuuse nate era. Nsaasira abafunye obuzibu obwa buli ngeri abafiiriddwako abantu baabwe nga Tronas yafiiriddwako jjajja. Kitalo nnyo kitalo nnyo kitalo ddala. Nsabira abantu abafiiriddwako abantu baabwe Mukama abagumye. Nti tebimanyirika naye ffenna yewe. Katonda abawe omukisa. Amiina. Ekyamazima taata Amini ekyamazima jjajjange kitalo nnyo kitalo ddala. Omukama amuwe ekiwumulo eky'emirembe. Namulabyeko yadde mukazi mulungi. Mukyala oyo jjajja abadde mukyala mulungi obuvunaanyizibwa atuleze. Talina nga talina mwana muto mukulu oba ono baby mwenna muli baana. Rest in peace our granny. Mukama akuwe ekiwumulo eky'emirembe. Ah, tusimbudde nate tulabe gye binaggwera oba binaggwera Lukaya oba bundi bujjo naye ffe tumanyi bigenda kuggwa. Si kyekyo Tronas? Kyo kirina okugguka tetumanyi oba ngeri gye kikutte ku b'e Masaka. Oba kigenda wa? Ntumiddeko Siana Auto Parts yes. Ewa Kiseka. Mwebale nnyo okuweereza abantu. Omusuubuzi omugundiivu. Bw'oba oyagala shock absorber ey'omulembe genda mu Siana Auto Parts. Oyagala Brakes pads. Yes, Siana Auto Parts. Shock absorbers. Bakiyita Springs. Baziyita shock absorbers. Yes. Nze nzita shock absorbers. Byonna bye bimu. Oli akitegedde? Kyekyo, Akifunye? Kyekyo. Nti kyenjagala kye kino. Olaba eriyo n'abagiyita sekabuzooba. Naye ng'era osigala Kisigala okitegedde. kyekimu. Mugende mubawagire Asiana Auto Parts awo e Wakiseka, shop number G51. Yes. Mubawagire, balina ebyuma eby'omulembe. Ebirungi. Ate emmotoka zonna. Gwe ky'oyagala awo, gwe bagambe bugambi nti Ekisinga obulungi balina ka care. Ate Customer care. Ate bw'obagamba nti owaaye nabalabye ku Tronas Media, kiba kyakabi nnyo awo, ogwo ofunamu. Kituufu. Kituufu. Owaaye. Nangi. Abakazi. Abakyala oba abakazi. Byonna bye bimu. Byonna bye bimu. Abakyala n'abakazi. Baawukana. Ng'oluusi abakazi be bakola n'abakyala be bakola. Ebimu, naye Nga si byonna. Beesanga bakwataganye. Abakazi babikola byonna naye abakyala ebimu. Bwe bonna ebyama byabwe bifaanagana. Kale tugende mu maaso ojja kukiwulira. Eŋŋoma evuge. Evuge gy'oli. Mbu abakazi n'abakyala ebyama byabwe byonna bye bimu. Byawukana. Byawukanira wa? Waliwo omukyala ali waffe eyo mu kyalo. Omukyala oyo Mukama muwumuze mirembe. Mazima. Manyi omuntu bw'ava mu bulamu bw'ensi tosobola kumusalira musango. Naye omukyala oyo yatuuka okufa nga mu maka ga bbaawe yazaalamu omwana nga muwala. Naye ng'omwana oyo teyali waamu. Yazaala abaana abalenzi n'abawala bangi. Naye nga mulimu omwana omuwala omu nga teyali waamwo. Bw'amala okubeera nga si waamwo era nga bw'omutunuulira omulaba nga si waamwo. Ng'akyuseemu. Nga ayawukana mu banne. Abakazi omukyala yakuuma ekyama ekyo. Paka. Baatuuka bombi genda magombe. Omwami n'omukyala. Nakati omwana yasigalamu. Naye mugagga bitya? Buli afumbirwa gw'ayagala okubeera ssenga, gw'ayagala okubeera ssenga we. Ye oyo we mukyala. Bakuumi ba byama ebitanjulukuka. Naye abakazi, ntumiddeko abakazi nga wazaala musajja. Naye nze ndabye amawano Tronas. Waliwo omukazi omu yafumbirwa, eno true story. Yafumbirwa omwami. Nga bulijjo bwe bafumbirwa. Omukyala oyo n'azaala abaana bana. Abaana abana nga tekuliiko wa musajja n'omu. Omu, babiri, basatu, bana. Bye njogera tebiri wala Kammengo. Abaweerera, abalabiridde. Mu masomero amalungi ng'omukazi ali awa, awa. Wabiri. Ali awabiri. Ali eno n'alya n'eno. Eno wazimba mayumba, Eno, eno wasomesa baana. Bw'otunuulira Harrier gy'avuga n'omusajja tafunangako yadde obusobozi obugituusaamu ekigere. Avuga Harrier. Avuga Harrier. Naye abaana bana bagamba ennaku z'omubbi zibeera aga. Bwe gaggwaayo, Ng'omanya awo okoma. ogenda kukwatibwa. Okoma. Kubanga ebbanga lyonna abaddewo nga ye mugezi. Nga y'amanyi nti amanyi engeri gy'avuzeemu ensonga eyo. Naye nabadde nze neewuunyiza omwami bwe yampita n'agamba Agi nnina ekiwundu kinzita kyasaka amasira kiri ku mugongo wano kinzita kimmalawo. Ne mubuuza no taliiwo erinnya sigenda dyatula libadde Kireke. lifulumye. Lireke. Ai. Linyweze. Ne mubuuza munno taliiwo. Akikunyige. N'agamba nkugambye kinzita. Bw'akinyiga anzita busi. Yinza okuyitirayo. Ne ŋŋendayo n'ampa sitole bw'eti. N'aŋŋamba obadde okimanyi ng'abaana bonna ababadde wano tekuliiko wange. Kati wuliriza sitole Tronas. Ne tolaba ng'okutte ku mutwe? Nze nava mu ntebe wano we nali ntudde kati ne ntuula Ntuula wansi. Nga njagala nnyinyonnyole. How comes? Ebbanga lyonna lye babaddewo okutuuka okuzaala abaana bana, tokiyita kyangu. Tronas, gibeera emyaka emeka nga si bano abazaala ng'obumyu? Tugambe obawadde ebbanga lya ekitono ennyo, obawadde myaka 2, emyaka 8. Ng'abaana Katugambe obadde mu Kati ebyo bufumbo bive nako. Si bino nti nno bonna baali mu range eyo. Myaka 2, mulimu abakulu ddala nga balwawo okuzzibwako. Gyemyaka 10. Myaka n'okusoba, n'okusoba, kubanga akawala akakulu bakali myaka nga 13 kati, myaka ndowooza nga 13. Naye ng'ebintu bantu mwe mbabulire bino, mubikole, eno story mugiwulire, naye bw'oba obadde okikola, beera mwegendereza ng'okimanya ennaku 40 tegalwawo kutuuka. Gayinza n'okuba nga gatuuka dda, nga Katonda akuwadde kadde weetereeze. Yes. Yes. Omuwala omukyalo oyo yatimba bbula omwami ono. Ngenda okutuukayo bwe yabitandika, nawulira ng'empewo enfuuwa ku mutwe, nenva ku ntebe nentuula wansi, nemugamba, "Njagala onnyinyonnyole ngo obiŋŋambe ng'ontunuulidde bwo." Eh, totemya, totunula eno. Kakasa byoyogera nti bituufu. Naŋŋamba, "Nkubuulire, Byebyo. mu byenjogera sirinaamu kyennimba n'ekimu. Four kids, temuli muwange n'atya." No. Wabategedde otya? Olunaku nga lukya, ng'agenda akolera wa kino bakiyita kizimbe ki eyali si Nabukeera, va ku Nabukeera, naye waliwo eyo plaza, ekikubo kyoyitako, waliwo eyo building eddako eyali Bata Bata. Otegeddewo ku Bata? Ku Bata omwami oyo waakolera, atunda ngoye z'abaami omuli sleevelesses, biki ebyo bwe biti, jeans. Ng'olunaku lukya ku makya agenda okukola, nga omwana amukubira essimu ng'ali ku ssomero, bali mu boarding schools. Abakulu amugamba, "Daddy, mbadde nina kyenjagala, njagalayo sente bwe ziti." Yaŋŋamba emitwalo gyali 2. Nemubuuza, "Kati bwe yakusaba emitwalo 2, gwe we wategeerera nti abaana abo bonna tebaali babo?" N'aŋŋamba, "Wuliriza, nze nakuyise." Guma. N'aŋŋamba, "Omwana oyo bw'ansaba ssente ezo, nga mugamba lindako, nkyali ku pikipiki, naye omukyala avuga Harrier." Eh, bwe ntuuka ngenda kukuweereza ssente. "Bwe ntuuka ngenda kuddamu nkukubire, nkubuulire bwe bagenda okujja ssente ezo ku MTN yange." Oye nti, "Kale daddy." Kumba omwana eno ku ssomero bamanyi mannya malala aga daddy omutuufu. Ku ssomero aya baasi. Aga taata omutuufu. Sebo, mwenna abali eyo, tolowooza nti kiri ku ono yekka. Naawe weekyekinge, wandibanga ku ssomero bakuyita Nalugundi. Omwana omusajja addamu akuba ku ssimu omwana gye yakubiddeko ey'omusomesa, ng'omusomesa amugamba nti, "Njagala Kamoga Denesi." Ng'omusomesa amugamba nti, "Kamoga Denesi wa kiraasi ki?" Erinnya nga amugamba wa kiraasi ki, ng'agamba omwana oyo tannaweza na ddakiika ameka? 30 nga ava kwogera naye. Ava kwogera ava kunkubira ng'akozesa essimu eno. Oli nga mugamba, "Eh, ati ffe si lye tumanyi." Amubuuza, "Mumanyi linnya ki?" Ng'erinnya lye bamanyi Ddala si lya nkima, wabula lya bankerebwe, nga ne national IDs tona zitotakula mutwe, nga national IDs, Nini namba. Abazadde abatuufu si ono. Yagamba, "Saasooka kukikkiriza, nasooka n'empunga nentuula wansi." Naye ekyamuyambako kimu, ndowooza okubeera stable, nti yalinayo omukyala eyali omukulu gwe baali baayawukana. Yali yazaala abaana babiri. Agamba kambeere N'agamba, "Kangumire kwabo." Naye okubagumirako, yamala bonna batwala ku DNA. Bali ababiri? Bonna, ne bana abaana be bana 6. Eh. Bw'amaliriza, kankuddireyo wali mba nkibuuse, n'agamba bwe nakiwulira omutima gwesika omulundi gumu n'olunaku luba lufudde. N'akomawo n'abuuza, omwana ono bamuyitaani? Abuuza maama. Eh. Agamba amannya ge togamanyi? Agamba ye ng'ate ku ssomero bamanyi mannya malala. Mannya malala. Abasajja muyige kino, kigenda eri abasajja abatalina buvunaanyizibwa. Omusajja kikukakatako okulaba lipooti z'abaana. Famire bakubuuza olina abaana bameka? 15. Naye ng'olinamu omu. Omu yekka. Muyigenga okutuna ku lipootisi z'abaana bammwe, muyige okugenda ku visitation days z'abaana bammwe. Eyo y'ensonga enkulu. Muyige okugendanga mu banking school fees z'abaana bammwe. Ebyo nno bijja kubayambako okumanya obuvo n'obuddo bwammwe, kubanga ono yali nakyemalira ng'obwongo ye obubwe afokasinga ku kunoonya ssente, ssente ng'azifuna amanyi ziyamba family. Namanyi kali akagambo kokoza kabuza kutimba. Eh, bula. Bula. Buzabuza. Bamalamu mutimba, bamalamu mutimba n'abanga takola ki. Okitegedde? Kubanga njagala nkubuulire report. Ekyo kyangu nnyo ku muntu ng'amanyi obuzibu bwayina olufuluma. Ii, kunasa wano gundi amanya bwe gati gifulumye, ebintu byonna bituufu, naye amanya ge gakola ki? Ge gakyuka. Nga bagireeta ate abazadde abakazi. Gwe nze ekintu ekyo bw'okyogera tolaba nga ndi mukyala? Nze siri mukazi, ndi mukyala. Siri mu category y'abakazi. Nze ndi mu category y'abakyala. Abakazi n'abakyala, some but not all, balina ebyama ebyekusifu byotasobola nakumanya kwegamba nga bw'okiwulira okwata ne ku mutwe. Guwuuma n'owulira nga kirabika Abakazi si gugwo. muli gumite, abakazi bali gumite, tebali wumite. Bali gumite. Bali gumite. Awo omuvubuka ng'akwata abaana bonna. Omukyala ng'amugamba nti abaana tomanyi nti babo, naye kyandibanga ekintu ky'oyogedde kyekyali ekituufu, kubanga tewaliwo lipooti yonna yava ku ssomero nga teriiko mannya gano. Ne contract abakazi bazigaba, n'amugamba gwe kasita omanya omwana awuumudde, kola kino na kino na kino. Njagala ripooti wano. Omusajja n'agamba nti sigenda kubonaabona nansi, kuba mpulira omutima okuva we nafunye essimu eno omutima gwafudde. Siteredde. Kanoonyerezeeko ekituufu ntereere omulundi gutya? Gumu. N'akwata abaana bana n'omukazi tamanyi. Nabali ababiri. Eh, bali ababiri baleke babe baana 6. Kati bano bali bana, n'abakwata n'abatwala ku DNA. We yasookera nga wali negative, n'agenda ewokubiri nga wali negative, n'agenda ewokusatu nga wali negative, n'atu Nga bali ababiri bokka be balaga. Tannabakwata nako, we yafa n'asinziira n'agamba ne bali bayinza okuba nga babansi. Mujje, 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 sijja kulerayo. N'akwata ababiri nga tannanyega. Asirise. Tannamunyega. Bano tebagamba maama waabwe. Kati nze bwe nkwata abaana nenzijja wooli nenkukwata nenkuggyako bakaviiri oba nenkubulashingisa nentwala kabulashi, ogenda kutegeera nti what tiyasitula baana direct, nti ekyo kyeyatwala aba asitudde mwana. Oli muganda gwe ekintu kyonna endagabutonde gyenkuggyako, endagabutonde gyenkuggyako mba ntutte ggwe. Bwe yamala okukizuula nga bwe kityo bwe kiri, n'agamba kati nzizaako ki? Tebabanga n'ababiri, omukazi yantimba bbula. Mukama n'amusaasira, ababiri baali babe ab'omukazi omukulu. Naye mbuuza, yamusuulawo gye yali yamuleka? Weewaawo ng'obugabirizi yali abuwaayo, naye nga yali yamutalaka. Musiraamu akuyita kutalaka. Kyazanga Ali Kampala. Eh, ye ali Kampala, omwami n'omukyala. Adedeza n'ono. Eh, omukyala ono yamwanjula ono omugole. Ow'abaana nga si babe mwanjule, omukyala oli si mwanjule. Nze abakyala yakola ekintu ekirungi kimu kukyala waabwe wa muwala nti bamumanyi naye nga si mwanjule. Nedda ssebo, ono yakyala ewaabwe n'okwanjulayo n'ayanjulayo. Mu ebyo nali musaale kuba omukolo Abasajja ogwo naguliko. Mu kaseera kano musooke mufune we mutuula musiriikiriremu. N'ekirala bakozese strategy gye njogeddeko. Beenyigire mu mirimu gy'obuzadde mu baana be muzadde, muleme balekera bakazi bano. Bakazi balina ebyama mmwe basajja mmwe labika obabulamu. Abaana abo we yamala okukitegeera. Ate abakazi endagamuntu zino zibakoseza. Zibakoseza. Bw'okimanyi abantu bangi abali mu kufigitinga amannya gali nga ga njawulo n'agamanyiddwa eno nga ga njawulo. Kati mbuuza nti yakola atya okugenda abaana abo nga babawandiisa national IDs, kubanga baba baagala abazadde bombi national IDs zaabwe. Taliiwo taata wali safari. Nedda, yagimuggyako naye nga si gy'agenda okukozesa. Yagimuggyako naye olw'obutafaayo bw'abasajja n'abaami bwe buzibu Tembere we yajjira. Tembere yennyini. Obutafaayo, tebafaayo, tebalina budde. Nze ate n'essaawa eno ŋŋenda ne mbuuza mwefuula abakola ennyo nga nkubuuza ne z'olinawo nga tozirina. Nkubuuza olinawo ki? Njokyayo awo 10 ng'olinamu bipapula by'ama. Ekyo oyogedde kyakidda. Naye ng'akeera nnyo, talina na budde bukeera kulabako ku baana basuze batya. Omusajja ow'obuvunaanyizibwa tofuluma nnyumba ng'abaana totegedde bwe balidde bwe basuze. Naye ggwe okimanyi ku byama abakazi be balina, okimanyi bye bimu ku bye baba bayingiramu obufumbo bye bajja nabyo. Ebiseera ebisinga obungi. Ekisooka ampasizza, akkiriza okugenda ewaffe naye sigenda muzaalira. Sigenda muzaalira ng'ate gw'azaalira ali bweru. Nze nina okuzaalira Bosco. Bana erinnya nkozesa amannya gano tuba tukozesa makozese. Amannya gano tuba tugakozesa. Nze nja kuzaalira Bosco. Kati n'agamba kasita ntuuka nga kiseera kya kufuna lubuto angende ewa Bosco. N'okumanya nti kati ndufunye kandutege ono. Naye bantu mwe mwebaze nnyo Katonda abakazi n'abakyala ababikola. Mwebaze nnyo Katonda nti abasajja be muyina ennaku zino bisajjasajja. Naye singa babadde ng'abasajja b'edda, tomusiba mwana. Tosobola kumusiba mwana. Tosobola. Ate bali abasajja baali bakambwe. Gundi gundi omwana oyo agende waabwe. Bali abasajja okumanya balina oba eyo tekiniki yali etya sigimanyi. Omuntu oyo ebya ekyama ekyo kiri kye nasoose okwogerako ekyasirikirwa. Kye nalaba ewaffe mu kyalo eyo. N'omusajja okutuuka okufa tolowooza nti yali takimanyi. Yali amanyi. Yakitegeera. Naye n'agamba sina ge weebuula. Sina ge weebuula. Nze kampumule byange. Be bantu b'osanga ng'ewaka tewaliiwo mirembe naye ng'omukazi alina kye yabalawo. Nga yajja yabala kasente ako k'oyina, yabala mikolo, abakazi babala emikolo. Ate n'abasajja bali amannya. Jjajjange lumu yaŋŋamba. Lwakuba yali aŋŋamba nti ku myaka egijja lwakuba mujja kuba temubitegera. Naye amannya baagatunuuliranga omwana ono lwaki bamuwadde lino erinnya. Amannya yes baagatunuuliranga nnyo. Ng'omanya omwana oyo mweboolereze. Zansanze. Era ng'omanya mu famire omwo. Bizibu. Bakimanyi nti omwana oyo waliwo. Waliwo question mark. Naye abakazi waliwo omwana waliwo omwana muwala mulenzi. Ne tukula naye nga tumanyi mwana wa taata waffe. Kitaffe muto. Naye naye jjojjojjo lino. Nva eno mmaguka. Naye gundi waali wali. Tewamanya. Yagenda ewaabwe. Gye bamututte nabo bagamba si waabwe. Okitegeera. Kyova olaba ekintu kye bayita ebikolimo, ekintu kye bayita ekikolimo. Tekitegeeza nze kujja kukolimira kyokka, waliwo n'ekikolimo nga gwe okyetaddeko. Okukeera ku makya nga nze musajja ne ŋŋenda ewammwe ne nkusasula ne mpaayo buli kye bansaba kyonna. Kati tronas, ewammwe muli expensive. Kyogereko. Okujja omukazi ewammwe mu butongole kiri expensive. Nze nsooke nzije munsalire ente 100, munsalire ente 50, nzitodde nzibawadde, ate ntuuse ng'abaana bana bonna si bange. Kyova olaba obutemu bungi. Olwo eri we bakasuka akati cu wezigwa zidde eno zonna zitezitutwala. Waliwo omusajja omulala gwe nalaba ku social media okwo ng'akaaba. Omusajja oyo yali mukulukulu mukko, naye ng'alina omuwala gwe yali yawasa. Byatambula nnyo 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 ku social media. Yali yamwanjula. Omusajja oyo, omukazi oyo gwe yayanjula bali bamuyita nani? Erinnya ndyerabidde, bannange. Katonda ono, lwaki mbyerabidde? Tulireke. Nedda, lyogerwa lwa nsonga, kyali mu public. Omuntu omusajja oyo, omuwala, omukazi ono yajja kumubbako buli kyabugagga kyonna kyalina. Era bwe yali ayanjula, omusajja yamuwa ekirabo kya mmotoka, kuba omukazi kye yasaba. Mwegendereze n'abawala abalabika obulungi ennyo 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 ennyo, abo abatukula abalinga emboona. Yamuwa kirabo kya mmotoka, amuzimbidde amaka, byonna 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 byonna, amaka nga gatemyanga muntu bwe gati. Byenjogerako abaana bamubijjukira, mwabiraba ku mawulire ne ku social medias ez'enjawulo. Naye munnange, omuwala kasita yamala kino okubaawo nti kibeddewo bwe pa, byonna biwedde, n'atandika okukuŋŋaanya ekyamuleesa. Sijjukira oba ne wedding yaliwo. Musobola okunzijukira mba mujjukidde omuwala oyo? Yali munene n'omusajja nga mukulukulu munene, yayitambula nnyo. Ensi eri bubi. Abaana ba, by the way, ate bwe nzirako erudda nenzirako oba ku side y'abasajja n'abaami, ti nabo okucunya abakazi balina ebizibu byabwe. Ate bwe nzira ebbali ne ŋŋamba ki, ate nakyo kibi. Ate omusajja ocunyuza ki abaana ba banno? Mba nga sinze nakubba, ate nze onkubira ki enzo? Anti yali mukazi. Naye omuwala oyo bwe yamaliriza, bwe yamategeera nti bamutegedde, n'agenda n'agamba, kituufu, abaana si babo. Abakazi mbatya. Yamugamba abaana si babo. Gwokimanyi, waliyo abakazi n'anoba n'agenda ng'ali mu kufumba mu mali abiri, naye ng'akimanyi bulungi nnyo avudde wano agenze wa gundi. Abo bangi nnyo, bangi nnyo nnyo nnyo, ne gyenkomeza ngali mu mali abiri, bangi. Ate ng'ozze ojje kweyo level, waliwo abalala nga yakugamba omusajja omu talina kyammala, nina okufuna agenda okuweerera abaana bano nga zino nzikozesa kino, nina okufuna agenda okunnyambako ez'emmere ewaka nga ziri zikola kino. Kugamba owaka bw'azimuwa zikozesa kirala, oli bw'azimuwa nga zishopinga enkota y'ettooke, nga zireeta ensawo y'amanda. Abakazi babikojja kozi, nange ndi mukyala, banaye tuli babi, tuli babi. Abakazi aba eh? Tuli babi eh? Saala kweyawulamu kuba nange namera amabeere ku kifuba. Naye abakazi balina empisa ezireetedde abasajja okwekyawa abamu n'okuwasa, oba kyekibaleetedde n'okuyiga okufumbirwa ennaku zino, simanyi. Kyekireetedde okuba nga abaana abasajja oba abaana abalenzi tebaagala kuwasa. Talina geteekera bizibu, naye ebyo byonna bijja lwa nsonga families ezo, Ziba tezirina kintu kye bayita kabuntu. Leka kati soka tuddeyo wali. Abaana bano mulimu abawala n'abalenzi. Maama waabwe ebintu ebyo aba abagambye nti munaye omanyi. Baba babimanyi. Nze bwe ŋŋamba kisobokera ddala. Waliwo omuyimbi omu yayimba oluyimba n'agamba lugamba bwe nti kyemuva muzaala ebyana ebyawubaawuba olw'obwenzi, amakiro simanyi gye gaalaga. Nedda, abakazi bayiza obulogo, abakazi balogo. Tonas Wabeerangawo ekintu kye bayita amakiro. Eh, bakiroga ne tugenda. Obusobe. Eh. Nga tosobola kuyonseza mwana waka watazaalibwa. Mwalingamu n'ebika ebitali byangu, naye abakazi bayiga obulogo n'ebika ebitali byangu babisalira amagezi. Era batugambanga mbu bw'olaba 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 mukyala wo ng'akomawo ng'akwatako eyeeyeko ng'akakola bw'ati ng'omanya alina gy'ava. Bingi bye bakozesa, balina obumodi bungi nnyo, bungi nnyo obumodi bwabwe. Wabangawo families nga tebabasiba baana, ng'omwana owaabwe bamutegeerera mu lubuto. Waliwo omusajja ali Kyemalansisi eyo ewaffe eyo munda eyo. Mukama famire kasooke mali ekintu ekyo. Eh. Famire eyo wali enju za Mwamba ezedda, va ku Mwamba gwe eh, kati eh, naye Mwamba oli owedda omutegeera ago amaka bwe gabangamu Mwamba ng'omanya magundiivu nno. Naye omwana bwe yazaalibwanga, jjajja omwana oyo ewaabwe, famire eyo ngitegeera, abaana abo nalinga nsoma nabo ku St Agnes Nsambya Primary School. Nga omwana bw'azaalibwa, ne bw'aba azaaliddwa Kampala, bamutwala waka nga tannaweza wiiki. Sooka ogende wali waka. Sooka omuleete. Taata atuula mu mulyango gw'enju bw'ati, si mutabani we kumumukwasa, mukamwana gw'omuleeta. Kati bw'abanga si kituufu ng'omanya mbw abamu balwaza bamaama baabwe, maama mulwadde sisobodde kujja. Wa waakiri osigala emabega gwe taata w'omwana n'otwala omwana oba mutwalidde kacyayi gali amaka nga omwana taweza wiiki nga taata tannamulaba. Kasita ewesa siwawano. Omuleeta si waffe. Omulala ebintu ebyo biddewo. Bannange simanyi ku bugezi abakazi bwe baliko, obumanyigo abakazi naye omanyi obugezi bwe baliko. Tronas kasa gova okuŋŋamba akeeyeyo wano akabamba maliba mubaka nabo, naye Tronas Mbu kasita omulengera batu. Tronas naawe oli mulogo olwaleero. Jjajjange jjajjange yawummudde nnyo Mukama, yagamba nga kasita olengera omukyala ng'ajja ku lusebenju okwo n'akwatako eyo n'akola bw'ati, omanya alina gy'ava, muteekeko eriso. Era nga yatugamba toyomba, tovuma mukazi, tokuba, naye gwe omulengera ng'ajja ng'osirika wefuula atalaba eyo kabeerawo n'ajja n'akakwata. Era abaana abo bwe bayonkanga ng'omaama ava kutabaala walala n'akomawo n'ayonsa omwana, omwana yasobanga n'agongobala. Nze nalabako n'omulala wano, omusumba wange yamusabira omuwala, najja n'amusabira bane, naye ensi ino ngwenyufu n'ebirala bye naakalaba recently. Omuwala kansooke njogere kwoli gwe yasabira ng'omwana awezezza emyaka egi yagaana okutambula, naye nga bw'omulaba taliiko buzibu bwonna, naye munnange bwe yali amusabira yamugamba, naye omanyi bw'obeera wali omuntu ayogera ebintu eby'ensonga ovaako ku ssaala gwe eyiyo okutuna okola oti owulire. Nawe nekuggulira. Kaakati nensiriikirira mpulire agenda kwogera ki. Era bwe yatandika ekkanisa yonna eyali esaba nesirika, ewo n'abantu mulina olugambo. Agala kuwuliriza lugambo, banoonya be banatambuza. Abakazi bakuuma ebyama byabwe, naye bakazi mmwe muli babi. Abakazi babi. Kaakati basonyiwe naye be banzaala. Nange bansonyiwe be banzaala, naye katugumire awo, tetulina kyakukola. Banyinaffe abaleese ebizibu. Wuliriza, omusajja n'agamba, musumba wange n'agamba omusajja omuwala n'agamba nti ekiganya omwana ono okutambula si kinene, lwakubanga kizibu gy'oli. Kati nfena twabuuza oba kiki, n'agamba omwana kyeyava abuuza n'agamba nti singa ogenda mu b'embogo ng'oli wa Lugavu oba ofuuse wa mbogo? Nti nedda. Awo ne nkitegeera omwana gye yamugaba si waayo. Kyeyava amugamba n'amugamba genda oweeyo omwana gye bamukayanira yewaabwe. Omulala omuwala mukulu abadde ajja alwala, alina ebimulumba bimukuba, agwa eri nalambala ng'alinganga aliko ensi. Tronaz Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso, bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko galagala mufaliso gwa ssomero, omugongo ogukuluma, jangu mu Tronaz Mart Store. Tutunda emifaliso okuva ku inci 2.5 okutuukira ddala ku yinci 8 ku 12. Tutunda pillow, blanketi, amasuuka n'ebipiira ebyambazo ku mifaliso biyite bimakintosh, beeyi entono. Tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe. Okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 20 Omuntu oyo ebya ekyama ekyo kiri kyenasoose okwogerako ekyasirikirwa kyenalaba ewaffe mu kyalo eyo n'omusajja okutuuka okufa, tolowooza nti yali takimanyi. Yali amanyi. Yakitegeera, naye n'agamba sina geweebuula, naye sina geweebuula. Nze kampumule byange. Be bantu b'osanga ng'ewaka, Tewaliiwo mirembe, naye ng'omukazi alina kye yabalawo, nga yajja yabala kasente ako koyina, yabala mikolo, abakazi babala emikolo. Ate n'abakasajja bali ba amannya jjajjange lumu yaŋŋamba, lwakuba yali aŋŋamba nti ku myaka egijja, lwakuba mujja kuba temubitegeera, naye amannya baagatunuuliranga, omwana ono lwaki bamuwadde lino erinnya? Amannya, yes, baagatunuuliranga nnyo. Ng'omanya omwana oyo mweboolereze. Zansanze. Era ng'omanya mu famire omwo bizibu. Bakimanyi nti omwana oyo waliwo waliwo question mark. Naye abakazi, waliwo omwana, waliwo waliwo omwana muwala mulezi netukula naye nga tumanyi mwana wa taata waffe, taata muto. Naye naye jjojjojjo lino nva eno mmaguka naye gundi waali wali tewamanya yagenda ewaabwe gye bamututte, naye bagamba si waabwe. Okitegeera, kyova olaba ekintu kye bayita ebikolimo, ekintu kye bayita ekikolimo tekitegeeza nze kujja kukolimira kyokka. Waliwo n'ekikolimo nga gwe okyetaddeko. Okukeera ku makya nga nze musajja ne ŋŋenda ewammwe ne nkusasula ne mpaayo buli kye bansaba kyonna. Kati tronas, ewammwe muli expensive. Kyogereko. Okujja omukazi ewammwe mu butongole kiri expensive. Nze nsooke nzije munsalire ente 100, munsalire ente 50, nzitodde nzibawadde, ate ntuuse ng'abaana bana bonna si bange. Kyova olaba obutemu bungi. Olwo eri we bakasuka akati cu wezigwa zidde eno zonna zitezitutwala. Waliwo omusajja omulala gwe nalaba ku social media okwo ng'akaaba. Omusajja oyo yali mukulukulu mukko, naye ng'alina omuwala gwe yali yawasa. Byatambula nnyo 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 ku social media. Yali yamwanjula omusajja oyo. Omukazi oyo gwe yayanjula bali bamuyita nani? Erinnya ndyerabidde, bannange. Katonda ono, lwaki mbyerabidde? Tulireke. Nedda, lyogerwa lwa nsonga, kyali mu public. Omuntu omusajja oyo, omuwala, omukazi ono yajja kumubbako buli kyabugagga kyonna kyalina. Era bwe yali ayanjula omusajja, yamuwa ekirabo kya mmotoka, kuba omukazi kye yasaba. Mwegendereze n'abawala abalabika obulungi ennyo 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 ennyo, abo abatukula abalinga emboona. Yamuwa kirabo kya mmotoka, amuzimbidde amaka, byonna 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 byonna, amaka nga gatemyanga muntu bwe gati. Byenjogerako abaana bamubijjukira, mwabiraba ku mawulire ne ku social medias ez'enjawulo. Naye munnange, omuwala kasita yamala kino okubaawo nti kibeddewo, bwe pa byonna biwedde, n'atandika okukuŋŋaanya ekyamuleesa. Sijjukira oba ne wedding yaliwo. Musobola okunzijukira mba mujjukidde omuwala oyo? Yali munene n'omusajja nga mukulukulu munene, yayitambula nnyo. Ensi eri bubi. Abaana ba, by the way, ate bwe nzirako erudda nenzirako oba ku side y'abasajja n'abaami ti nabo okucunya abakazi balina ebizibu byabwe. Ate bwe nzira ebbali ne ŋŋamba ki, ate nakyo kibi. Ate omusajja ocunyuza ki abaana ba banno? Mba nga sinze nakubba, ate nze onkubira ki enzo? Anti yali mukazi. Naye omuwala oyo bwe yamaliriza, bwe yamategeera nti bamutegedde, n'agenda n'agamba kituufu, abaana si babo. Abakazi mbatya. Yamugamba abaana si babo. Okimanyi waliyo abakazi n'anoba n'agenda ng'ali mu kufumba mu mali abiri, naye ng'akimanyi bulungi nnyo avudde wano agenze wa gundi. Abo bangi nnyo, bangi nnyo nnyo nnyo, ne gye nkomeza ng'ali mu mali abiri. Bangi. Ate ng'ozze ojje kweyo level, waliwo abalala nga yakugamba omusajja omu talina kyammala, nina okufuna agenda okuweerera abaana bano nga zino nzikozesa kino, nina okufuna agenda okunnyambako ez'emmere ewaka nga ziri zikola kino. Kugamba owaka bw'azimuwa zikozesa kirala, oli bw'azimuwa nga zishopinga enkota y'ettooke, nga zireeta ensawo y'amanda. Abakazi babikojja kozi nange ndi mukyala banaye, tuli babi, tuli babi. Abakazi aba eh? Tuli babi eh? Saala kweyawulamu kuba nange namera amabeere ku kifuba. Naye abakazi balina empisa ezireetedde abasajja okwekyawa abamu n'okuwasa, oba kyekibaleetedde n'okuyiga okufumbirwa ennaku zino, simanyi. Kyekireetedde okuba nga abaana abasajja oba abaana abalenzi tebaagala kuwasa. Talina geteekera bizibu, naye ebyo byonna bijja lwa nsonga families ezo, Ziba tezirina kintu kye bayita kabuntu. Kakati soka tuddeyo wali. Abaana bano mulimu abawala eh, n'abalenzi. Maama waabwe ebintu ebyo aba abagambye nti munaye omanyi. Baba babimanyi, nze bwe ŋŋamba kisobokera ddala. Waliwo omuyimbi omu yayimba oluyimba n'agamba lugamba bwe nti kyemuva muzaala ebyana ebyawubaawuba olw'obwenzi, amakiro simanyi gye gaalaga. Nedda, abakazi bayiza obulogo, abakazi balogo tonas. Wabeerangawo ekintu kye bayita amakiro. Eh, bakiroga. Obusobe nga tosobola kuyonseza mwana waka watazaalibwa. Mwalingamu n'ebika ebitali byangu, naye abakazi bayiga obulogo n'ebika ebitali byangu, babisalira amagezi. Era batugambanga mbu bw'olaba mukyala wo ng'akomawo ng'akwatako eyeeyeko ng'akakola bw'ati ng'omanya alina gy'ava. Bingi bye bakozesa, balina obumodi bungi nnyo, bungi nnyo obumodi bwabwe. Niwabangawo families nga tebabasiba baana, ng'omwana owaabwe bamutegeerera mu lubuto. Waliwo omusajja ali Kyemalansisi eyo waffe eyo munda eyo. Mukama. Famire kasoke mali ekintu ekyo. Famire eyo wali enju za mwamba ezedda, va ku mwamba gwe muzimba kati, eh? Naye mwamba oli owedda omutegeera, ago amaka bwe gabangamu mwamba ng'omanya magundiivu nno. Naye omwana bwe yazaalibwanga, jjajja omwana oyo ewaabwe, famire eyo ngitegeera, abaana abo nalinga nsoma nabo ku St Agnes Nsambya Primary School. Nga omwana bw'azaalibwa, ne bw'aba azaaliddwa Kampala, bamutwala waka. Nga tannaweza wiiki. Sooka ogende wali waka. Sooka omuleete. Mpewo zikufuureko. Taata atuula mu mulyango gw'enju bw'ati, si mutabani we kumumukwasa, mukamwana gw'omuleeta. Kati bw'abanga si kituufu ng'omanya. Mbw abamu balwaza bamaama baabwe, maama mulwadde sisobodde kujja. Wa waakiri osigala emabega gwe taata w'omwana n'otwala omwana, oba mutwalidde kacyayi gali amaka nga omwana taweza wiiki nga taata tannamulaba. Kasita ewesa siwawano. Omuleeta si waffe omulala. Ebintu ebyo biddewo. Bannange simanyi ku bugezi abakazi bwe baliko, obumanyi gwe abakazi naye omanyi obugezi bwe baliko. Tronas kasagova okuŋŋamba akeeyeyo wano akabamba maliba mubaka nabo, naye Tronas Mbu kasita omulengera batu. Tronas naawe oli mulogo olwaleero nkitega. Jajjange jajjange yawummudde nnyo Mukama, yagamba nga kasita olengera omukyala ng'ajja ku lusebenje okwo n'akwatako eyo n'akola bw'ati, omanyi alina gy'ava. Eh, muteekeko eriso. Era nga yatugamba toyomba, tovuma mukazi, tokuba, naye gwe omulengera ng'ajja ng'osirika wefuula atalaba eyo kabeerawo n'ajja n'akakwata. Era abaana abo bwe bayonkanga ng'omaama ava kutabaala walala n'akomawo n'ayonsa omwana, omwana yasobanga n'agongobala. Nze nalabako n'omulala wano, omusumba wange yamusabira omuwala. Najja n'amusabira bane, naye ensi ino ngwenyufu. N'ebirala bye naakalaba recently, omuwala kansooke njogere kwoli gwe yasabira ng'omwana awezezza emyaka egi yagaana okutambula, naye nga bw'omulaba taliiko buzibu bwonna. Naye munnange bwe yali amusabira yamugamba, naye omanyi bw'obeera wali omuntu ayogera ebintu eby'ensonga ovaako ku ssaala gwe eyiyo. Okutu n'okukola oti owulire. Nawe nekuggulira. Kaakati nensiriikirira mpulire agenda kwogera ki. Era bwe yatandika ekkanisa yonna eyali esaba nesirika ewo n'abantu mulina olugambo. Agala kuwuliriza lugambo, banoonya be banatambuza. Abakazi bakuuma ebyama byabwe naye bakazi mmwe muli babi. Abakazi babi. Kaakati basonyiwe naye be banzaala. Nange bansonyiwe be banzaala naye katugumire awo tetulina kyakukola. Banyinaffe abaleese ebizibu. Wuliriza omusajja n'agamba, musumba wange n'agamba omusajja omuwala n'agamba nti ekiganye omwana ono okutambula si kinene lwakubanga kizibu gy'oli. Kati nfena twabuuza oba kiki, n'agamba omwana kyeyava abuuza n'agamba nti singa ogenda mu b'embogo ng'oli wa Lugavu oba ofuuse wa mbogo. Nti nedda. Awo ne nkitegeera omwana gye yamugaba si waayo. Kyeyava amugamba n'amugamba genda oweeyo omwana gye bamukayanira yewaabwe. Omulala omuwala mukulu abadde ajja alwala alina ebimulumba bimukuba agwa eri nalambala ng'alinganga aliko ensi. Bannange. Yes, ebirungi bigwa byokya. Mbeere bulungi mweraba.